Neze we nakulira kumapi ya Uganda kwabiranga ke ifunti ino Karamoja region ina Nkole region ino Buganda region ne mapi ya Uganda baji kuwa buto ne basangula ko ekigambo Buganda ne basaka ekigambo Sentu ekyo sinze na chikola oyali musebe abagobere nenye nsonga mumanyi nti olimi Uganda teruchakirizibwa kusomesebwa mu masomero baluwera oyo sinze ya chikola oyo yali musebe. Nayo gede kusonga ye Kayunga bubagana katikiro genda yo nebene na bamulemeso genda yo nebatana abana ba Buganda basuka mbibiri sinze na komandinga etemu eryo yali musebe bwebasiba zake yanyumiza ensi yonna era nange nakirabako nga bankutte bamukubanga bakulangira kubeera ki bamukubanga bamulangira kubeera Muganda sinze nalimba sindise Museveni yali abasindise. Wogende kitalya kuba political prisoners bebakwata mu kulonda kwa 2 mugumu 9-5 baba wange sinze nakola ode iyo iyo oda Museveni yajikola. So ebyo byonna byonna baganda bange ebyo byonna byonna bye mulaba bannaffe babiraba naye batunuleri lwaki kubanga abamu babagulirira ate kubanga abamu balina obukyayi bafuba okunoonya gwe bakisaako ne bagulaba nti Kyagulanyi muzzukulu wa Kayira muzzukulu wa Nabembezi muzzukulu wa Kamala byonna nti ate ye mulabe kyannaku nnyo naye kya mukisa munene nti ate nze najja nga tekyokanaso basaba ne banyabo njagala.